the stars collide. Lutaya's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Lutaya took what wasn't his to Naye maama ebintu bwe bityo bwe bitambula. Kati kugamba bw'omanya ensi bw'etambula tebikukaluubirira. Kulikayo bana. Baba kulikayo? Bisi. Nga olabika bulungi. Thank you. Mama chako inaka sente. Ke kabuliriro. Kafaga akasente kafaga. Naye naawe olishata bitya? Kyokka baba. Sembagala sente. Mukyala waddala ono kati. Kati ze tolina kyomanja. Oyo Big Bro bujogwe okugamba naawe ti wanayingirawo wano obeera muliramu simanya njagala okukola ki ebyendongo oyo wuuyo omuyina bulamba. Nange sebo. Bulungi. Oli otya? Oli bulungi? Ndi bulungi sebo. Lwakubanga mbuuziza naye simutegedde. Ono Ono kabulaza yaliwa omubi. Ebyabo tojja bisobola wamma naye ng'oyo ojjukira lwe baleeta mwannyoko ono. Kuliko muganda we yaliko Sonka Isaac. Nange baali bamuleeta mu bukyamu twakugamba nti yabula. Era kirabika kye kinaaba kyamubuza. Kubalabika bamuleeta mu nsobi oyo ye Sonka omutuufu. Nina ono naye ye Sonka Isaac. Yoyo oli baali bamuleeta mu bukyamu. Oli ow'ebiseko? Oli yaliwo mu bukyamu ono ye muganda we ddala. Ono ye Sonka Isaac omutuufu. Seruganda nesimi okulaba nange okulaba sebeeradde eradde baba uli otya? ndi bulungi baba weyaga nnyo ye Sonka Isaac omubi nali okweriri Sonka Isaac omubi nesimi okulaba nange okulaba gano ge maka ga kitaawo era tuula ntende nesimi nnyo okulaba weewaawo ekyogamba ati nsanyuse ngenda kukulukutiramu manye obubiri jja litya kuba ndabye weewuunya wengambye eti omubi okulukuta kutya ngenda kukubira maama rap anti muyimbi tona kozi musa wakayingirawo ati twetulogera kiwulira ekirumunyu eno tusula muziki baba musa kiki ngenda kukubamu kino tekyebeere kati bwe nkulabye nze nansanyuse baba musa kulika gy'obadde bibadde bitya oba osegede kyekibeera wane baba twafuna dde omuyimbi mu famire kati byasanyuse ina serebu mulala awo lindako kitegeeza okimanyi nno osobola okubeera omuyimbi kubanga lirikisi nga bwe nziwulidde oli muyimbi mulungi gwoyinza okuba obitwala ng'ebyokusaaga olinayo kayimba akalala
Buyitirivu. Sabulamu tuulire. Sabulemu? Aha. Fetuulira. Kati tuula. Tobalemera kuba mpezemba batule mbatuuze. Kati funza kakkanya ebigambo balina bingi kambisunze. Ani yakugamba sindikate ne siripira. Atukuba luzongo muva nachula. Dabagoba ate banfuna ate bali ku mukutu. Ate bajja tuka tukuba pudulu bakuba sinjula. Ulo! Gwe bannaye. Oli muyimbi ddala. Gwe kati kye tugenda okukola. Tomala budde tuyingire studio recording. Okiwagidde? Ekitegeeza saaba mukyamu. Kubanga sebo naffe tusobola okubaayo n'omuyimbi mu family. Family ya Kivumbi erimu omwana omuyimbi. Ekituufu ndowooza saasalawo bubi. Bwena lowooza ku ky'okukola abaana bafune ekyokukola ono n'asalawo ekike, oyo n'asalawo okuyimba, okuva lw'okisembye, n'asalawo mu butuufu. Naye nkiwagira nange. Omaze okuyimba. Naye nno kati maama nga ebyo tubizizza ku bbali. Omanyi mwe mumpadde ekkaseko kati essaawa eno naawe amajja. Naye nga maama omanyi Walda yakomyewo. Ekiki? Obwedda temunnaba kumbuulira. Yakomyewo naye ebyembi maama. Ate kiki? Walda tali bulungi. Walda yeetaaga kusabira. Kiki? Sekutiisa maama genkugamba gemuzima. Kubanga nze ngezezaako okwogerako naye. Omanyi okuva lwe yazze abadde yaganye nga talina muntu yenna gwanyiga. Naye ngezezaako okwogera naye. Nagamba atya? Ebyamutuukako sisobola bikugamba kati. Bingi byentegedde, bingi bye twogedde naye. Era ngenda kusaba ekintu kimu maama. Kiki ate Musa? Walda mumuleke temubaako bintu bye mumubuuza nti mumubuuza kino mumuleke. Lwaki Musa? Ebisinga abiŋŋambye naye bulumi bwereere. Ne bwe waba waliwo abagenyi abazze nti kumulabako bulabula, temubaganya kubaako kye bamubuuza. Ali luddawo. Era mbasaba Dayani, muganda wange Isaac Abise, mumuleke ye bw'alituuka ekiseera ng'asobola okubaako by'abannyonnyola alibanyumiza, naye mumulabe bulabi. Yali mu kisenge. Tisizaamu Musa mwana. Yali mu kisenge. Naye yeetaaga ssaala. Bannaye. Kaakati ati okuva luli we yazze yabadde tannaba kugira. Njogedde naye. Mukakkane. Gwakuwaza kyali namubuuza naye tali bulungi. Naye nga n'aba fayini. Ajja kuba bulungi. Dota wange kansanyusa okulaba maama kulikayo munnange kulikayo nnyo Walda okusanza siriiwo omukwano gwange nga tuli musanyufu. Walda buzibu ki mwana wange? Mami nsaba kunsonyiwa. Ate nkusonyiwe wakoze eki wankoze eki tokaaba. Mami bansonyiwa. Wankoze eki Walda tokaaba sirika. Kale sirika bireke sirika. Walda sirika toda. Mami sakuwolereza. Nsonyiwa mami butakuwolereza. Kale kireke tonyinyonnyola. Kireke. Bw'oba waliwo obuzibu bwonna kireke. Ekisinga obukulu okomyewo ng'oli mulamu. Kyekisinga obukulu Walda. Kuba okuva lwewabula ku ssimu nange nakyankalana nensuubira nti waliwo obuzibu. Bw'aba waliwo obuzibu alhamdulillah Allah akuzizza ng'oli mulamu mwana wange. Kakana tokaaba Walda. Ojja kunkaabya kyesaagala munnange. Mami bansonyiwe byonna. Nkusonyiye Walda. Baby wange
tukantegedde weetonze embeera gy'oyisemu yonna agitegedde gumukakkane ekyo nakimanya ng'omuzadde nakiwulira Waluda nakiwulira olugendo naluwulira nga mu mutima gwange terulimu naluwulira munnange nga maama naye sikakkana ezo zonna nteekateeka za Mukama sirikaguma ekikulu okomyewo ng'oli mulamu kakkana kuba kye Musa oyogeddeko naye tombuulidde buli kimu kati nze toŋŋamba kuba bijja kunnumya omuntu bw'ayogera ekimuluma n'omuntu ekiwundu kikakkana kati koyogeddeko ne mukulu wo kimanya otowoloka siguma mwana wa kakkana Waluda kakkana mwana wange kakkana guma munnange owa okunywa tunywa naye kyakumpisizo kimu simanyi nina ekyama ekintudde mu kifuba naye mpulira nga kyagala kifulumeyo kyokka nga ate nyinikyo namugamba nti ndi kabada okitegeera Senkungu kyama kyekyo era ani yakikuteresa waliwo omuntu eyanteresa ekyama mpulira nga ememe tokolaki teteredde mukyala waffe yeyanteresa ekyama okimanyi nti omwana atali waawo wa Kivumbi mwaliwo mwana ki mwali era mukyala wange yanneegayirira nnyo naŋŋamba nkwegayiridde ogeza naye ngenza owulira nga kinsusseeko naye nga nze kyensinga okwekengera ng'omuntu tekwali badde kubuulira ku kyama ekyo kyensinga okulumwa ng'omuntu nti abaana bano watya ng'omwana atazaalwawo agabanye ku bintu bya banne kyekintu kyensinga okulumwa era ensonga lwaki nkuyisa ojje naye Senkungu bannange oli mubi nnyo oli musajja mubi ate ntya n'oleka abakazi ne bankuba Senkungu ng'otunula butunuzi naye ng'amazima ogamanya ekituufu okyebakidde kale musajja gwe oli mubi kati olaba kale si kubeera mubi naye omukyala yaŋŋamba ebigambo bambi naŋŋamba nti tikyali ku ye nga ye nti kusalawo kwe nti omwana wuwe wa mukazi omwana si wa mukazi obuyinza bwava ku Kivumbi yalina obuyinza kuyo omwana kakati era we nagambye nenga nti lutaayo ono tulabika twetaga tumwetondere ateekeddwa okuba nga ali mutuufu kubanga ensonga nga bwe njikugambye jjukira twayomba naye akakugula n'akaali awo okusika omuguwa ayombye n'omukazi amugamba ayogera omwana naye nga ye tutabyayogera bituufu twetaaga kumwetondera ge mazima amatuufu kubanga omwana mwali kitegedde naye mwana kyoyo omwana mwali wadde sinnamutegeera kati nfunye amaanyi amapya olaba mbadde nga lina luli nga Justin ndi ku Just ne byenjogera sibiriraako mutwe na magulu naye ate kati nga nfunye bwino omutuufu mire sikugambye nti nno lumba sinnakugamba nti lwana kyoba osooka okumanya nkugambye kyama sinnakugamba nti genda olumbe anguddeko ate nga nkugambye nti kibadde kyama ng'okimanyi bwogo naye kati kekituuse ku nze Mire kaweddemu buli omu agenda kukitegeera tekikyali kyamataata era ntwala omukisa guno kutegeeza nti kaweddemu olwo ntandise Mire gwe Mire
nkugambye kibadde kyama. Maama obwedda wooli okimanyi obwedda sinnabakulabako nti wazze. Mutaba siriiwo nno bubeezi wabula ndi waawa. Otya? Mbeera wano kati baba yampa ennyumba sayidi eri wembeera. Ekyo si kibi. Mbadde sikimanyi. Wabula mukadde ogenda kunyamba ekintu kimu era ngenda kukwebaza. Webale kunjagalira maama wange. Omanyi maama wange oyo omulaba muntu akola mangu emikwano ate gyakoma okugikola n'okugyesiga. Naye tekitegeeza nti buli gwe weesize naye ate abasobola okwesiga. Naye n'olwekyo ngenda kukusaba onjagalire nange nja kukwagala nga bwe neeyagala. Nkusuubiza nja kumwagala nga bw'oyagala era sigenda kumulumya. Kaakati nze ojja kunkolera ekintu eki bw'onooyagala maama wange nze oba ompangudde. Era nkukakasa mukadde nti ebirabo ojja kubifuna nga byamujjirano. Ebbanga ly'onoomalanga oyagala maama wange nga tomunakuwazza. Nkusuubiza sigenda kunakuwaza maama we kubanga omukyalo oyo mulungi alina omutima gwa zaabu. Weebale kumutegeera naye kati kye tugenda okukola nze ngenda kutunuulira embeera yammwe gye muneeyisa. Ebbanga ly'onoomalanga maama wange muli kimu. Maama nkusuubiza ngenda kuwa ebirabo eby'omujjirano. Ebbanga ly'onoomalanga okola ki? Nga musanyusa. Ng'omusanyusa. Nkusuubiza siri munakuwaza. Weewaawo. Kale maama nze nkyaliko wano nga bwe nninda ku mukadde ndaba oba akomawo. Kanjira ndaba embeera eri wano. Weetegereze. Kale olunaku olwo we nkuyita ojjanga odduka owulira? So njaga 1.5 right now waliwo agenda okujja zikinezi sente. Mukama wange pozi olwaleero ogenda sayininga lumu sente zino nezaalulize watwala. Kikyogezako okuŋŋamba sente zenkusaba si zange kwegamba olinganga agezaako okunsomesa kiki nnyina okukola. Mukama wange mbadde nsaba nti tugoberere emitendera omuntu mwayita ofuna sente naye gwe ogamba nti ndeete sente ng'ate tosayininga. Awo kiba nange kindeetera okugwa mu buzibu. Kiki kyotegeeza? Mbadde manyi sente zenkusaba zange. I'm just following the procedure kuno mpita muggu n'ezo sente zange. Nante manyi mukama wange buli lwetwala zino sente nga tewali kiraga nti zatwaliddwa obuzibu oba obutadde ku nze. For your own information guno omwezi n'ogujja tewali musaala nja basasula omwezi ogwokusatu. Kandowooza ekyo nakyo kitegedde. Genda ndeetera sente. Ja mwe banna mumanyi ekiriwo ekiriwo temugwawo kubanze naguddewo dda myezi 2 tewali musaala. Myezi kitya? Omanyi bege muwalegeramu ebyokusaaga. Nze mbagambe obuzibu ki? mumumanyi akeera ku makya ne yeekula ate yeekulirako ku sente. Nga tukola. Ate mumanyi abatasaaga kyabagambye kiba kyekyo. Iyo omukazi ali biki? Olaba byonna mugenda bikola naye temuzanyira. Order from above. Above kusala. Nze wese
Bana ife twagala sente kuba tukeera kukola. Sha. Myezi 2. Ola tebakadde leero. Naye kati kugira kuta. Sembulire. Sebo tubeera myezi 2. Sasa family zola. Era bana kanisa na Yesu bali kumasana.